Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Kale nze bampita Kadima, nkubidde wano ku BTFM ku radio. Ssebo. Obulamu buli butya? Obulamu bulungi ssebo, mpozi mmweyo. Tolina mutawaana gwonna? Omutawaana gwa nnyina Kadima gwakunoonya muto wange. Mutowo yakubulako? Wange? Mutowo yakubulako? Alo? Silivia. Anoonye netiwaaka. Ompulira? Ompulira ssebo. Nti mutowo yakubulako? Mbulako ssebo. Wamulagajjalira n'akubulako, lwaki walagajjala? Wange? Lwaki wamulagajjalira n'akubulako? Sikumulajjagalira munaye, munaye nange nali siriiwo. Maama kale alina gwe yamuwa nti agenze muweerera, omwana teyakomawo nakati tumunoonya talabikanga. Eh, maama wamwe alina gwe yamuwa? Eh, yaliwo omulokole, baali ku kuluseedi e Bukunda. Ebukunda eno, Bukunda wano e Masaka? Eh, ku lw'Ekyotera. Kati waliwo kuluseedi ku kanisa mu 1997. Mu 97, emyaka nga gyadda. Ne bamutwala munaaye, ne bamutwala. Mama n'agamba yaddamu omulabako mu mwaka gwa 2000. Okuva olwo taddangamu mulaba. Ate nze okuva lwe bamutwala mu 97 siddangamu mulaba. Ku luseedi ani yali agireese eyo e Bukunda? Gundi musumba, musumba ye maama weyo mu Kampala, musumba. Weeno Kampala? Eh, kati nga bazze Bukunda ew'omusumba Kennedy Mukuye. Ew'omusumba Kennedy Mukuye, maama we gye yali asabira? Aha, kati ng'eyo kanisa bagiyita Healing, ng'ekkanisa eyo bagiyita, naye Mukama. Tewali mutawaana. Kakati kankubuuze. Eh. Maama wo gwe yawa omwana oyo yali amumanyi, yamumusaba, kyali kitya? Era tamumanyi, yali tamumanyi. Kati bajja ku kuluseedi, oli n'amugamba nti omwana mumusiimye, mumpe ŋŋende mumuweerere. Kati maama naye n'asalawo n'amumuwa, ne bamugamba tujja muleetanga omulabeko. Omwana yali tasoma? Aha, yali tasoma. Kakati yamwesiga atya oyo okugamba nti kamuwa omwana? Munnaye sijja kulimba. N'amutwala? N'amutwala. Kati ye maama n'aŋŋamba, naddamu omubuuza maama nti banaye maama, muto wange ddala mazima yagenda taddanga? N'aŋŋamba nti nandaga n'olugoye lwe baleeta nga bazze ewa maama. Baakomawoko ne bamulaba? Aha, mu 2000. Kati okuva mu 2000 tetuddangamu mulaba. N'akasimu takuba, takola ki? Ddala, kuba ebiseera ebyo wedde yali mwana muto. Bamuyita ani amannya? Ye Nansubuga Dorini. Muwala? Iye. Bwe bamutwala yali alina emyaka emeka? Yali alina emyaka 7. Yali alina emyaka 7. We yakomawo ate mu 2000 yali awezezza emeka? Bwe yakomawo mu 2000 yali awezezza emyaka 10. Yali mu myaka 10. Kati nga bagamba nti asoma, akola ki? Mbu maama bamugamba nti asoma. Bamugamba nti asoma? Iye. Okuva olwo temuddangamu mulaba? Tetuddangamu mulaba ssebo. N'oyo eyamutwala bwe yakomawo teyalina namba ya ssimu oba kiiko tusobola kunoonyeza ne tulaba? Tetuyina namba ya ssimu n'emu gye tuyina. N'amannya? Amannya go nawulira mbu bamuyita Naalongoloozi, mbu abeera Kawanda. Ye yamutwala? Aha. Naalongoloozi? Iye. Kaakati awo maama wo yali abeera era we bamusanga era wakyabeera? Nedda, kakati ali Kyassonko. Kati tolaba nti bayinza okuba bajja ne bamunoonya nga taliiwo? Era tali, tebajjanga, kubanga nze gyembeera nyenze emyaka gyembaddeyo emyaka 9 siwulizangako nti yali azze. Ate ye muto waffe omulala yajja anoonya maama, ye bamulagirira wendi nansanga, naye ate oli ye yeyabulira ddala. Emwinawo ne muto wammwe omulala yali yagenda? Aha, naye bali bamuyita Namubiru Ayeti, naye ye yakomawo. Ye yakomawo? Aha, ye yali addako, ye yabulira ddala. Kati ono ye yabula? Ye. Ono omukyala yabagamba nti weekawanda? Batugamba weekawanda. Naalongaani? Rose. Naalongo Rose e Kawanda. So kakati gwe obeerawo awo? Kakati essaawa zino ndi Kisekka. Kisekka kiririddawa? Kisekka kiri Kiwanga, ku lw'Ekiwangala. Ku lw'Ekiwangala gy'oli? Oli mufumbo? Nedda, kati ndi waffe waka. Naye oli wammwe waka? Maama waali? Maama waali, ali Kyassonko ye. Ali Kyassonko. Taata ye mumwina oba yafa? Taata waali, tumuyina. Yafa, sorry, waali mumwina mulamu? Iye. Yaki yabyogerako ki, embeera eno agyogerako ki? Bamala bakkanya ne mukyala we ng'awaayo omwana? Era embiranye eriwo, era tebakwataganirako ddala. Era maama namugamba siina kyano naawe. Kati maama ye yali yanoba taata, omwana kwe kumuwaayo. Yali yanoba n'abaana be? Aha, kati nga yavaayo naffe. Kati oyo bwe yamuwayo, kati taata bwe yajja okutunoonya ng'omwana omu taliiko. Kati enkolagana yatabuka. Neyatabukira ddala, talagana namulabako. Yamugamba mpozi nga amaze kuleeta mwana we. Bintu bizibu nga bingi. Eh, kuba bwe mwajja negindi ekinoni ku mupiira, nawandika ku baluwa nenjiwa mwami Koggoza. Neninda kakoolo nga siraba. Kati mpaka bwe nawulira nga basoma enamba olw'obukasa bagundi n'okuba jingo nyugunya. Kati nange bwe nakubayo ne baŋŋamba nsindike message, kati kwe kuzisindisa eggulo. Bambi, kale twagala okusooka okubasaasira. Omuntu ajja kulabika, omuntu amala n'azaawuka. Ese. Tujja kumulaba. Oŋambye gwani amannya? Namutebi Silivia. Namutebi Silivia. Iye. Kale kasita otuwadde, abantu bawulidde. Wetunaabayo nekyetufunyeyo kyonna, tujja kukubira ku namba yo. Kale se. Tulabe nga tusobola okuyambibwa. Kale tumirako ne ku bantu b'omukisa guugwo. Bannaye, bannaye, okusookera ddala nsooka okutumira omwami gwe bayita Muwambi Enule. Omuyita otya? Mukwano gwange. Gwe nno mwana gwe, gwe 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 gwe. Dda. Enule oyo nno omukwano gulabika gw'amaanyi, olaba gwosoose otutumira. Anti gwe nsoose tumira mukwano gwange, yalinga nnyo mu nsonga zange, nga kale nga nyanguyira, nga bwogamba nti olinamu obuzibu, nga bwogenda nga abakansolinga. Bambi. Aha. N'omulala alina embabazi, Dorini. Dorin alina embabazi. Aha, abo mbaagala nnyo. Obaagala nnyo. Eh. Kale tewali mutawaana, bwe tunaabayo kyetufunyeyo nga bwegambe, tujja kuba nga tukubira. Kale. Osigadde gwani? Namutebi Silivia. Namutebi Silivia. Kale mukwano, Mukama kumi batulabire bonna. Kale ssebo. Kigenze gitya? Namayanja Beat Fama kukabugguza. Ekintabuli ky'omuziki. Erina ebisasa. N'ekintabuli ky'omuziki. N'ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Tunaluyita olunaku, tunakiyita ekiro. Ngenda kubanga nyigirawo nenyimba zigenda kubeera mwenda ka mwenda esinga okwokya. Ngenda kubeera ne Mukasa Kaddeyo, alina concert. Ngenda kuza omwezi abiri lwankya, enkya ku Friday, ngenda z'omwezi 28 abalina concert. Bannange, tubaagaliza birungi byerere. Kabogoza, ndooza mukirimu mwe mukitegeera, naye ng'abantu katubasabe bayongere okujja mu gaalo wange ewa mitanda awo nakusa omwezi ziri 1 Sebutemba biri abiri mu emeka, 2023, guno omwaka gwennyini nyini. Mujje kaba abadde amaze ebbanga ddene nga takola concert. Esembayo teyali ku Eden. Ndowooza bwayiise emyaka mingi, so temumutenguwa. Mujje mu bungi. Then ebya extras abazibuuza, tujja kuba nga tumanya ebisingawo. Maama Jeke teyambuuzizaako awo, naŋŋamba jjajja eruweero. Mama Jeke. Ngule emmeeza y'eruweero, nemugamba maama sooka ogule ey'e Kampala, ebyobweru tunabiraba oluvannyuma. Ajja tuwagirire Kuba Kampala. Extra zetunaziyingira. Maama Jekete, ndowooza okiwulidde. Omukulu emmeeza ya 200,000. Nga bw'okiwulidde. Ojja Kale, n'abantu bo bana. Ojja n'abantu bo bana, nembeera nga mukikwasaganya. Kale tetujja kusuukako nnyo wano. Atakumira mpeera abatukumire, musule bulungi. Mweraba.